Ankwaniriza ku mukutu viki exclusive akuweleza simulala bampita viki olunaku olwaleero tuli wano Mukabiisi Kandagala concert ya mwana mulenzi David Lutalo. Atugenda kubeera tukulaga embeera nga bweriwera nga twogerako kona abamu kubagezezaako okubeera nga oboli awo bakeera mu kintu kino. Kansoke mbuze ku taata sebo jebaleko sebo tusanze oli Mukabiisi Kandagala esaawa zino kintu kiri kitya usofaka tyo feeling otya vibe yombulieri waguru nyo sebo eranda bila dalante kintu kija kwata watukira musawe mu Mukabiisi Kandagala ja kubate mulala nyo kubanga entandi kwaye kulage chitako so otherwise ndo waza tembere ja kuba nunji mu maso nayinga ekindo laba kija abantu bengera kuja bengera kuja tunesi bindegenda kujula wano afrikana sawa kumbi kuminemu ane danap olowoze rietia danap simbi okusinzira kubadigize danap simbi got right now yeah otuwa kugira mwemu tujja kuba tuli burungi nyonga tayo wajude kale atwe yanziza ati katwe yongere yo kuberanga tubuza kubalala bagenda maso no kuberanga bali kujumbira kuzichakalamu nyabo Je vale como una. Pero orika bisikanda gala tana pweriyetia. Ndo zeli 100%. Eh? 100%. 100%. Vibe zezo obazi change. Otonda ba? Eh. Kaimba chi aka David utalo ko singa no gamba ntikano yakankubira. Ujue. Ujue. Ke kaimba ke yakuba no gamba ntikana. Wona bunyuma na yako kankolera. Olwalera agenda kube nyimba zezo na. Kaimba chi ko gamba ntisandi agadda karekeyo. Ako kenyini kagala nyo. Ujue. Ujue. Yeah. Oboli yao linake ya kuteka kwa crush kumutima nga nawe. Eh? Kale, kwa wala vati alie wakaba je Mukabiisi Kandagala concert. Banguwe kubeno chukute fire. Chakuteda. Chakuteda omulio. Kale, nyumba za David Utoro zibaza mukwano. Kwengo oli single. Awai. Ndi single and contented. Nange ndi single. Kale, katuwe yongele yongola mbola. Ah, nyawo. Hello, Kale, Nyabu. Muli mu vibe zamani Mukabiisi Kandagala concert. Yo uliro otyo lwali. Kuli na mulungi. Vibe siri zikia. Ye wakati singide kuchifana. Sirikiria. Dana kusawa zino olowoza erietia. Chigenda kwata yo. Obadde otya gwe. Kayimba chiko tayagala David Lutalo alekeyo ku stage. Kenyini akandese. Mukabiisi Kandagala. Nenye mazalu talo zibaza mukwano nga bachala muri singo. Tuli singo. Naba muri mwekwa. Abasajja basigadde kabakuuma bana. Kale tuchali mutale bukubike kusubisi mtugeza ko kubera nga tukula ku kamera akulage ko stage. Yo nunji nyonyi ni dalo labi dadala nti David Lutalo achine chitu agezeza ko kulaba ngate achikwata yo katubuze ko kubantu ngomu babiri vibe nyabo. Aha, tuli Mukabiisi Kandagala concert mukarebu. Olwalero vibe ziri zikia. Ziri kiri ya nyo. A David Lutalo, chiche chimu kuwagazi sanoga matika nkere konga na umu sana guchi ayaka. Kaimba buluji, osasura sente zo zikuwayo, na yere erocha aturi imiemu. Tusasute mituare esatu, atakule esatu imiride. Yani tuwadaka tebe. Yani wawato obutebe. Yeah. Obutebe mudia bugule na mudia bufuna. Kaimba chide Lutalo kota ya gala lekeyo na kuruwale. Bona. Bona nwaji amulete. Omwami aliwa odigidawe kachichi. Ndine mama wange. Wazina mama? Iwii. Awo unyini? Hei. Omwami omulesa kumevana? Obato ya gala college. Hei, rawe wawo mudigideko nga vangala. Kale ni saidi zeno katubuzeko kumwana mwalono vibe zo aziri wagulu nyonyi ni gala nyabo tuli buterevu kumpewo lwalero limu David Lutalo Mukabiisi Kandagala chiri chitia chiri bulunzi nyo vibe netana hapo vibe ya manyi nyo mwana weluwele achukubye baba okete vibe teziku kwe baba tetu sowela kuzi wako wasone tagu wako vibe wasone tagu wako vibe wakambi Kaimba chinde vidutalo keya singo kukubira akasinzo kukeza tapafomi mama. Kundeta. Watandika demi zemi chamu mu Uganda pana neti. Olavi kori mu olosoma politics.
kale kakati esawa zino zikyali bwa misana omwagalwa ali wa olinze buzibe nawe balyoke bagire omwagalwa ali ku mirimu gyakola naye nja musangayo waka sinoonya bannoonya naye nga nnina kale katugende maso n'okubeera nga tumaliriza ndowooza oba oliawo n'omukyala oba omwami naye kimanyisho ya David Lutalo abakyala be basingamu obungi kambuzeko nekubaami bosi wange ajye bale bosi kale sebonaye ekitya leero tanapu eryo etya afrikana fe twakikubye edda lwaki okedde olwali nkedde olw'ensonga njagala mulabe ng'atandika gwe omutwe omukulu ogundeze akayimba kotayagala ku misinga zonna zonna nzaagala tewali luyimba lwe lubi buli luyimba lwe zinkolera oli muwagizi wa Lutalo nnyo n'amanyi kubuuza breakthrough ya David Lutalo lwali luyimba eki oli bwakubuuza breakthrough ya David Lutalo lwali luyimba kwasa kwasa awe nyini wengeze maso n'okubeera nga ate mberekereza tewerabira ku subscribe nga video juu akalike okosako n'okubeera nga ate mu comment section otweyungako watanaba kubeera nga ojja wano ku Afrikana anyongera okutegeeza nti ekintu kyo kyakutte dda stage eriwo organized VIP we bagenda okutuula nawo wali wateketeeke bulungi nnyo abaana we bali kucyakala vibe ziri waggulu kwegamba buli muntu ali wano alindiridde David Lutalo kiki agenda genda maso n'okubeera nga ate alaga abantu olunaku olwaleero mubeere bulungi ate tusinkanemu updates eziddako mweraba.